Niramurundi huba kanira bala ibabiri ndi yehuna harundo iye wamanyanga imbukaniyo Yesu kwa lakirisa na wakutabusa ho kama huwa kesha leo ya kutandike ni kama huwa ukwama mushirimba shembale isi polisi ihu imirisa hushamire kukukonyo wa homusani uwe chimiwa kama kumikarano Yesu batu ile mubisi sabia busa maka kumutiki ni kwesha leo nga wakonyewele kumubili kwe kwa buwele hukusala kwe kama sanya laze yinu wa mtu ileho ni bibindi bindi ni wakuli tinanga Tsingo hoti na mutibiri atuani bikota ebi muhaliwire ni babandu batebesa bali bamupire you know abandu kufura bakotebesa badanya kubanga abe yo muifi era polisi atandihi yo huyimiriza yakone bikali bikali be mu busamaga mu Bomboi Health Cell bama kwenyukira mu kutya mudikini gwe chalero luva nyuma lwe kudia omseza wesi bakategere amaina nga bamuitire ate bamuwere kugusala gwega masanyalazi kiteberesewa kiti bino biberewo nganze yacha ne balika kumanya sawa kina zeneda njagala musumulule kiryomo kafane kisike abantu kirabe kikike bamweseko batujja kwa masimu ano mukisawo ne sente bagene batukube emigo ne tubelange mbwa nenga tuli na police wanaita etatu yamba wade ise byange nkomya musei sina binji kitundu kino kirimo abantu banje abataganya kitundu kino dobora ko bakwatako so siku sasa kubelanga bamusasiro bakubelanga bamubembereza ngomano muto ekintu batadde kibadde kya kulabirako kitegera buli omala bako maybe kinzo kukyusa ekola yabantu abalala banaku anababeranga balowozeza kukola bwebati kitegera kanze lusinga ze bangalide wano leyo obuvuyo buli mu sama gamuno obutali bulungi obubbe bobu itibire ekire so obuzibu buno wadutatumanyi bulungi omuntu ono yandibanga afudde bubi kuba tumusanze n'ebizibiti enkoko nga za bubi okiraba n'okiraba polisi eri wano nakumpi naye nga kyo kiraga nti ababbi wano bwewe bali bangi bangi bwe bati nze ŋŋamba bweti polisi y'emusamaga tetuyamba amina gasa bana nga fazali munje mbere ku security nga ntamba nga wa security kutu ni defense waso watu nga nye wa sukira kwakole ni chema nero situ era mukisinza kino bere kwa linda bula imara binga buvu yo babifiku bantu bakwingira abantu batamaga babantu bati bere kebiriwola nati kukasera ka kesi kubelela nti kwa kankaniremo mumbere berewo kwabone bwifikwa zile bwiyongera era kulukuru omba government event kuambako bakudidiye kutambire hadu era ninabo nga ba police babeze rahan kuventi kutambira hadu era ninabo bakwiyungeko kuventi ku mubukiko bwe fomesi bwe kukola gazani nabo bugobole kutambe jiminimo baba antu busa balikuza okusenguka ko munzu ze sibapanga sakwe na panga sada buli wano buli abana banyuza ye baba no musenta abanyere za isa okole ndwera ano bitani simira bayi kale mbere sikuli na yano kukula baba se tuli taba kuyebeke bakuyambe akutwa no kutandika sawe ndwera kuoni basi kale bakutrasi ngabe wadu watu miro mwana ali kuzogula bufu ka bitano ni pesa wa desini ngi biri bayira kale kukula mbango lela na maulile ni basi tuli bakuyebe kumulimogo bakutase Lwekutia kugali, bikali balangile polisi, iye zile kubona china chene chirikuza mumone. Ano polisi iberenga igangulula umugenzi yu kwa makugu sala vele kwesi bambuwa yereko. Kuza kuwenzele sa bitu vele vimuitu olole, badu ile chisa u vele chiri mzinguko, kazi chiri zinamu, viguho ni vikofira, ni bitu bindi bitu. Na mungeri yeneyo, bikali biyongera kuulirira polisi, yameyo ibayede kubanga iringoti ibadumbiriri. The police ya wana iringe yeye ya, it is like it has no support from the government because ever since I've been there, when you arrest someone, baja kuita policeman from central police okuja bakolechi bamutwale and if you arrest someone they cannot keep him there because tebaina akomera awe babasobola okumukumira Naona kwa vengi lomla na ita angajua vamu ganya baada anya genzi mbubi ya nabati
Police station iri wo nekeri gamanira ngababa ambira kwa mwana bayirire wo bana banabaza ni gamani bati satisa police but inya police bati simuna kola kuna beza chiro kuboke kwa manya ni simugona kale mbere riwo keri ntufuna abira mbere babana bose baje na muto ni muna basinga batu batuse bame busamaga era ngababa dimisira babitege mewose iba tudunduna kugonanga bakulimisa batu babiri batakuta Nenga kuliganikireko ninayo uganikira police ye mu Bugisu nebisinza bitolole omugosi Roger Staitika akakasire bigwirewo era kubirisa bikali kuulika kubanga bayirira magambira mu mikono jawe da Tichia munyo era tuchivumirira nga security etemo lino litebeza okubera nga lyabaddewo mu kire kikese z'olwaleero ono omwami agambi okubeera nti aludde nga moti mu kitundu kino nga ate ebintu by'enjawulo nte biki nkoko naye ku luno kigambibwa nti yabadde abbye enkoko ssatu so abatuuze abakambwe ennyo ne bamukira ne bamutema mu kiro kikese z'olwaleero obudde tetumanyi sawa ki yatiddwamu era nebimukwatako tetubimanyi bye tugenda maaso okunoonyerezaako naye ffe tuzeru nye tulabula abatuuze nti omuntu aba ateeberezebwa okubeera nti azizza omusango ateekeddwa okubeera nga akwatibwa olw'okuba ssemateeka abawa obuyinza obwo obukwata omuntu yenna ateebeza okubeera nti yenyigidde mu kikolwa ekimenya amateeka n'akwatibwa bwati n'aweebwa ab'obuyinza ne bagenda mu maaso okulaba ng'akangavulwa okusinga ebiro omusaa mukaaga oba toyitamu ng'oli mukazi kyekibaawo osanga mu abavubuka nga baliyo omwo banywa enjaye ne bwalipooti nga ku polisi teri akufaako bwa bagamba bugambye nti kirabika zibadde madiiru gamwe bano ababbi juzi awo batuyingiridde ne batema emiryango ne batema ki kati ne wabaawo alipooti nga ku polisi awo ebisama nadduka ekiro neyeerekereza nadduka ekiro neyeerekereza obulamu bwe n'agenda ku polisi n'asanga yafanda omu n'amugamba nti ababbi bali kutena abantu kati owapoliisi mwenyini n'amugamba nti ebyo byantama nti ababbi twabamanyiira mbu nadduka n'emenyeka n'ekigere nze ebyo sibigendamu ekyekuluma nti poliisi yadumbirire bikali be mu busamaga abakubirisire kutambira byona ne poliisi kubanga poliisi kenyala yaza muzingozeba abantu da obukoosi era ngayo ntegezeza nti bumirwa ekikola kino naye ekyokugamba nti poliisi tekoze kimala njagala okukakasa abatuuze nti we tuli naye ate n'ekirala tetusobola kubeera buli wamu ky'oba olaba nti tukozesa emitendero levels zonna okulaba nga tubayigiriza ki kyebateekeddwa okukola n'okukwataganyiza wamu tulabike nga ebyokwerinda mu bitundu eby'enjawulo tubikwasiza wamu ne tujja kukola ekyaffe tulabike nga tukongera okusekiwalinga abantu mu bitundu byaffe bino eby'enjawulo olwetolo fayina ye bwamanyanga Isejja Kinamkuta, Mukirimba Chembale, Ibusamaga.